abalwanirira obutonde bw'ensi bazze bakyogera lunye nti buli lw'obutaataaganya buyinza obutalina okuliirawo naye bwe kikolebwa bangi basigala bafeesa. Oboolyawo embeera eyabaddewo mu bitundu by'e Kyambogo, Bbanda, Kinawattaka n'ebitundu ebirala kwe kumu kukwabadde okwanukula olunaku lweggulo ng'oggyeko okuziba amakubo amazzi gawaguzza ne gayingira amayumba g'abantu era agamu n'okugwa ne gagwa. Embeera eno tesobola kubuusibwa bantu kinnoomu ne bannamakolero abeefudde nampulira zibi. Abantu abenseza mu ntobazzi olw'ensonga nti amazzi we gandibadde gayitira tegakyafuna mukisa kuyitirawo. Olw'ensonga entobazzi zonna zonna bazizimbyemu emyala gyonna gyonna bagifunzizza. Olatunuulira obwo obwala obwo ogenda obulaba obwo bwonna bwonna bwe butwala amazzi agava Entinda, Ministers Village eyo yonna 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 mpaka Kyambogo University. Omwala mutono ate omwala omutono ne mugiramu mukoka yena n'azibira emyala. Waaw, ntobazzi ewedde emirimu naye abagagga baabo bali mu kuzimba saate ekitongole kya NEMA weekiri netumanyi lwaki tekikola. Baasiba omufulege guno ne basiba ekisenge kiri kye mulengera wali ne NEMA nayo ejje tuyambeko lwa nsonga ne NEMA yajjako wano ne bagamba guno mufulege tugugaziye mita mukaaga naye tekyasoboka. Lino lye limu ku tterekero ly'ebyokulya erisangibwa Entinda n'okutuusa olwaleero babadde bakyajjamu mazzi ag'abayingiridde nga bakozesa genereeta. Abazimba factories mu waterways bakimanyi nti bali ku bulabe ate ebintu byabwe byebyayoneneddwa yesterday. Bamanyi permits zaabwe kye zibagamba, bamanyi approval zaabwe kiki kye zibagamba, bamanyi bwe bakola plans from the local government kiki zibagamba. So bakimanyi. Wano Entinda okulina n'ekifo ewasula abagagga ekimanyiddwa nga Ministers Village we wali olutobazi oluyitamu amazzi agava Entinda, Kigoowa, Kyambogo n'ebitundu ebirala kyokka olutobazi lino we twogerera nga lwazimbibwamu ebizimbe eby'enjawulo nga n'agasinga makolero. Bwe batandika okuyiwawo ettaka kati amazzi ne gatandika okukola ki? Okwekuŋŋaanya wamu ne gatasobola kufuna ekkubo lye gaali gayitira medda. Ekimu ku kizibu ekireetedde amataba okweyongera mu bitundu bya Kampala ebimu ge makolero n'ebizimbe ebizimbiddwa mu kkubo ly'amazzi. Wano mu industrial area Entinda waliwo n'ekifo wano mu lutobazi ekimaze okusalibwako nga bakubyemu ebibaati okuzimbamu. Omwogezi w'ekitongole ekikuuma obutonde kinnema atubuulidde nti abamu ku bazimba mu bifo nga bino babamanyi era nga baliko n'amagezi ge baabawa. NEMA emanyiiwo. Baakolako inspection ennaku eziyise kulaba ki ekigenda mu maaso. Naye bwe twagenda kulaba ne tusanga nga balina approval ey'okuzimbako naye nga balina conditions ze balina okugoberera. Ne tuddamu ezo conditions kulaba oba bazigoberedde oba terms zaali ziki ezabaleetera okufuna eyo approval. Kakati si eyo okwekenenya bwe kunaggwa tunakola recommendations ezinatugaidinga kiki ekiddako oba kukisazaamu oba kukisengula. Mu bitundu by'e Kinawattaka naye waliwo ekibangirizi ekinene nga lwali lutobazi oluyitamu amazzi naye nga kati baayiwamu ettaka abantu abatannaba kutegeerekeka. Ekiragiro ekirabirira obutonde kyajja mu 1995 naye before 1995 Kinawattaka area wo wona awali waterway wali gazetted industrial park. Kakati abantu ne bafunayo ebyapa ne batandika kuteekako commercial developments. Kakati after 1995 ebintu bingi bikyuse. Omu ku babaka abatwala ebitundu by'e Nakawa ewali abantu abakoseddwa ennyo olw'amataba Joel Ssenyonyi. Ekizibu kino akitadde ku nteekateeka y'ekibuga embi n'obuli bw'enguzi obufumbekedde eggwanga lino. Tuyina abantu bo banene nga bwe mpulira eyo mu gavumenti naki bagenze bawamba entobazzi zonna ze tuyita water catchment areas kakati bateekamu zi factories bateekamu ebizimbe kati amazzi gaba tegalina waakulaga. Amazzi bw'obanga ogaggyeko we galina okubeera obanga tugatemedde kkubo gejje genda mu luguudo. Nauma atubuulidde nti waliwo ebyapa ebyasazibwamu
ni yaba muku bananyini byo nebe kubire ndoro mu koti akasaza mu ebyapa bisatu asatu 300 titles endala ziri mu cabinet naye ngabwo bimanye ebintu byetaka to byangu ya bwotyo to byangu yiriza bwotyo wano juzi president yoweri Museveni yawebwe ekirabo ngomu kubakulembeze bamawanga abakyasinze okulwanira obutonde bw'ensi. Jjingo Francis, NTV, Akawungeezi.